Kale, nze waso Emmanuel, mwebale nyo okubanga mtu goberera nsubira muri bulungi nyo. Ah, obulamu muri butya. Ah, buli olukedde abantu mukwano bongera okubanga bagongera musupu. Ah, omuzungu yagamba love is precious. Love bye mukubi to bisinga okunyuma munsi. Bwoba ofunye omukwano, you need to enjoy love to the fullest. Ofubanga nyo okulaba nti moment gy'ofunye love n'omuntu, omuntu gw'oyagala, make sure you enjoy her or him. Waleme kubaawo kigaana yadde kibataataganya. Olunaku lwa leero omusajja mukulu amanyikiddwa nga Sam Kaggwa mu Lokweza agenze n'asiba emmotoka zonna ezibadde ku ntebe road mu jjaamu okumanya nti tebasaaga. N'asiba emmotoka mwabadde ne mukazi we Hope ng'alinga alina byamulengezza. Bw'agenze okumaliriza, kyakoze kibadde kimu kukwata Hope kumutuuza wali, kufukamira, namproposingira makati g'ekkubo. Just imagine, ku ntebe road nga bw'abeera ne jamu wako omusajja, n'afukamira makati g'ekkubo, n'aproposingira mukyala we Hope, n'amugamba will you marry me? Tafunye kuswazibwa, Hope bw'atyo akkiriza, era ekigambo kibadde kimu yes. Enteekateeka yali yategeereddwa, nga banne bonna bamulindiridde. Era mu dakiika mpawe kaaga bonna bakunganya ekkubo linaabadde mikwano gye ne bajja era babba ebifaananyi ne bamuyozaayoza olw'okusobola okuba nga munnange mukyala we amanyikiddwa nga Hope asobodde okukkiriza okulabika nti agenda maaso n'ekyo omukulu kyabadde amusabye. So bwe kutobe guli ebintu byogere bw'obukodyo labwaba ennaku zino mwakyuka tebalina na kupropozinga ate gulola temwamulaba. Olujja ewo naakukyalirako proposing ebetandise. Ebyo byesimanya nti soketi proposing tebakyabirika abamu. Ye gasayingira gy'osula mu kazigoko, obufumbo obutandise gw'amanyi ebisigadde mu birabiro eyo. Abamanyi n'otugamba nti muneze ndi wabwerere tunaalabira eyo. Olwo ne yaŋŋambako nti munnange siriko mabanja gonna, sooka ontwale, onujja n'okyala oluvannyuma, tofaayo. Kale nno ensonga bwe zito bwe ziri, omukulu Sam akoze ekyafaayo na proposing na makati mu maaso g'ekkubo, maaso ga traffic jam. Era aba traffic bamutudde obutunuulizi tebamunyeze yadde ekigambo. Naasooka akola emikolo gye n'aproposinga ebyembi ku proposingira mu maaso g'emmotoka awo omujjamu ng'akutte omuniga n'agaana okwanukula oba owoomye mu lo oba owoomye nnyo naye Hope ne Sam tubaagaliza obufumbo obulungi beekoledde ebyafaayo makati mu traffic n'aproposinga naye kolayo ekyafaayo omukazi omutwale mu tooyi oproposingire keera ku makya ingira toyo mugaye ngudde muto. Agana maiza wati nga oina mpeta wili umare mingo oli kutoyo fuka mde wote ustamene mpeta yako. Ochitegede, akusango oli kumikoro, no mga baby, dayoli ya anzita. Agena okuja no fuka mira kutoyo kwenye nino jimua. Agoba bugobi yao naenga, kaba deka sila kasanyo naenga kasanyo siza. Bienda biego, mwagwana zwange na mpropozi ingira wa. Gwena wasa wete kikijenda mpropozi ingira. Ojja kulabayo nze wasoema nyo mugo linyoka ngamtukobe.